flag of the Republic of Kenya shall be flown at half mast at all public buildings and public grounds and wherever else throughout the entire territory of the Republic of Kenya and at all Kenya's diplomatic missions abroad from today, Thursday, the 18th of March, 2021, until sunset on the day of the funeral. Sizidde mu State House e Nairobi n'ategeeza nti Magufuli abadde musajja alingiriri walira alumirirwa Afrika. Wana nafasi katika nchi zetu. Asante sana Mheshimiwa Rais, asante sana Mheshimiwa Rais. Ne President wa Burundi Evariste Ndayishimiye ne yakungubagidde Magufuli n'asasira abantu be Tanzania. Ne famire ya Magufuli okufiirwa omuntu waabwe. Kitalo nnyo, kitalo ddala ate kati katulage ebyafaayo bye. Bino ebitonotono ebikwata ku President Magufuli. Magufuli yazaalibwa nga 29 omwezi gw'ekkumi 1959 era nga yabadde Pulezidenti wa Tanzania owookutaano. Yalondebwa misanja ekyasooka mu 2015 yabadde ssentebe wa Southern African Development Community okuva mu 2010 okutuusa 2022 yasooka kulondebwa ng'omubaka wa Palamenti okuva 1995 olwo n'abeera Minisita omubeezi w'ebyentambula n'emirimu wakati wa 1995 okutuusa mu 2000 okuva mu 2000 okutuuka mu 2006 yali Minisita w'ettaka n'embeera z'abantu. Uli alondebwa okubeera Minisita w'ettaka okuva mu 2006 okutuuka mu 2008 oba alondebwa okubeera Minisita w'amagana n'ebyobufuzi okuva mu 2008 okutuuka mu 2010 oladamu n'alondebwa nga Minisita w'ebyemirimu n'entambula okuva mu 2010 okutuuka mu 2015 ng'ali mu kibiina kye ekya CCM yawangula okulonda okwali mu Oktoba 2015 era n'alayizibwa nga 5 omwezi ogwa November omwaka ogwo. Ajukira nnyo olw'okulwanyisa obulyake ng'amanyingi agasinga badde agatadde mu kuzimba amakolero kyokka badde bamulumiriza okuba omusajja omukambwe ate nga teyeeguya okuva olwa COVID-19 bwe babalukawo yakoma okufulumya ebikuva mu mwezi gw'okutaano ku bantu 59 bokka yabuulira kati ensi nti obulwadde bwa COVID-19 tebuliyo naye nga wafidde nga busaba kungubanyi mu gavumenti ye. Abadde musajja mukatoliki nga tagwa ekereziya nga yalagira abantu okusabira eggwanga lyabwe olwa COVID-19 era nga wayise ekiseera yategeeza nti obulwadde babulinye ku nfeete. Omwaka ogwedde yaddamu n'alondebwa ekisanja ekyokubiri era bwatu n'alayizibwa nga 5 omwezi ogw'11 omwaka ogwedde. John Pombe Joseph Magufuli, na hapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote. Magufuli yasomera ku Chato Primary School okuva na kaga musanvu okutuuka mu 1997 olwo n'agenda mu Katoke Seminary e Biharamulo okusoma siniya okuva mu 1995 okutuuka mu 1997 okusoma kw'okwa waggulu kuyita kwa Erevo yakusomera ku Mukwa High School okuva mu 1997 okutuuka mu 1999 mu mwaka gwe gumu yayingira Mukwa College of Education Etabia University of Dar es Salaam okusoma diploma mu bya science naddala chemistry okubala n'ebyenjigiriza. Magufuli yafuna diguli mu bya science masomo abiri okuli chemistry n'okubalira yasomesa mu University of Dar es Salaam mu 1998 oluvayengera okufuna diguli ey'okubiri 1999 n'ey'okusatu mu chemistry 2009 yaweebwa diguli emusiima aba University of Dodoma mu 2019 olw'okusitula ebyenfuna bya Tanzania. Ebyobufuzi yabitandika nga akyali musomesa ku Sengerema Secondary School wakati wa 1992 okutuuka mu 1993 gye yasomesanga okubala. Yava mu busomesa n'adda mu Nyanza ku Palative Union Limited ng'atabula ebirongo eyo gye yava okulondebwa ng'omubaka wa Palamenti akiikirira Chato District. Magufuli alese nnamwandu Janeth Magufuli omusomesa wa Primary nga balina abaana basatu.
ebisinga otu jakuwa tubikutusa ko maulire gafe agaddako ate maulire amalala abajasi ba UPDF bachiguddeko defense wechalo abadde abayambako mwagudde mu safe yebbala naba sente nga kamera zimulaba embeera eno esitudde ebyokwerinda ne batuuza olukiiko okuzuula abenyigidde mu kikolwa kino bino nno byonna bibadde kikuba nkima ebusaabala Wabalose wa kasatira ku chawo chikubanchi mabusabala kisanga mugombola yena mu district ye mukona batuze banumiriza wa jaso APDF mu defense we cha lozi wa sulaiti okubakubanga amuna okubakwatanga musawo ngabakole bikwe kweto defense wa mna basirikali wa APDF bakwatidwa lubona ku kamera ngabasokola sente mu sefu ya loji eranga bino byo nabaddewo bagenda maso nokole chikwe kweto mchiro ngirangi no uya bankonko na nendozo okubakubakozi kwe kulya netaga obabu de wa basajja bankala banyiza ngendo tuke eri manyi abantu bonna babakubye emiggo batusibye emigwa Emele neso dakulira basirikale bero diwe mukono Lieutenant Colonel Matthew Kalema batuzo lukiko ku kyalo okusala amagezi okuzula bani abenyegedde emikolwa bino na defense was flight agambye okuba nti yabadde mu katambi ngayola sendo lukiko alubaddemu era bana batuze Walumeza ebyokwerinda bano okubaliisa kakanja. Byatira kuba tuli banyivu nnyo okuwayiriza nga bane bagati abayebe bappa ate nga be batubba. Betuli banyivu. Ne bagamba nti abayaye bappa ne bajja ne batusinga ne batutulugunya ate ne bajja ne batutulugunya bo bennyini ne bamane ne batubba. Fetubikoye. Tubikoye de ddala. Kati balingo baba tafuna misala. Bakumadende bajira banji abapolisi abamaji bonna babeerawo nesimanyi batu bafuna sente batu bafuna sente babawe sente bagamba nti abakumadembe tebakomye kwenyigira mu bobbi wabula bakuba n'emi ne bongera n'okubalumiriza nga babasubulako enjaga emisana tukoye abasirikale bennyini be bagula enjaga ate nabo bajinywa ate ne bajja batulugunya abenjaga ate ne babakubanga nabo banyiba njaga Nyega mazirikali baje nebajigula. Kati. Abogezganyiza nabo we mitwalo 10 ekiwojjo mukogerenya nokwegayirira okwamaanyi kyapasi naga mwina bawe mitwalo 10 nabo kutamazivu amasimu gabavubuka omujasi yaga ino Robert yabadde namba yesi meranji nina nabage na kyapasi ina amasimu gabavubuka bana basiba balisa batuziza wansi omujasi yageze bageza omujasi basatu wakyapasi omujasi nabo we mitwalo 10 ya dikash tuchivu akulira berodi bano kalema sabya batuze okulekera okutambula misere ebyakafiwe batunalabula basirikale berodi yo obuta kuba bantu obeta basangiddwa mu kafyu bakwate bulungi babatwale ku polisi okusinga okuba kuba bino bya covid nabyo tuyinza bitunulamu naye nga bwebasanga omuntu essaawa nga zigenze ensonga enkulu si kumukuba kumwadivisinga nti obudde bugenze tukogende eka ate nkyatuddamu David Musika Lyankolo yakusakidde eggulu lino ku Rabukedde TV Ate n'okutuusa kati abantu ku mwalo gw'ekiziru mu disitulikiti ey'e Mukono bakyalaajana olw'omuliro ogwayokya ebintu byabwe ebiri eyo mu buwombi. Bano basabye bekikwatako okubayamba. Abantu abasoba mu bina ku mwalo gw'ekiziru bakyali mu kulaajana olw'omuliro ogwayokezza ebintu byabwe nga bwe twakolaze mu mawulire gaffe. Tuzzeeyo ku mwalo okulaba embeera gye balimu ng'eyungula ezziga oluvannyuma lw'omuliro okusanya ebintu byabwe byonna. Mu kisa kino abaana ne bamaama baabwe basula mu bitooke nga tewali wadde ekyebikwa nga n'ebyokulaba bamanta biwamma nti abamu ku bannakabeera